Okay, au chali ku lifestyle nze waso Emmanuel webale nyo kubanga tugoberera tuli ku lifestyle ngabuli jo. Wali wensonga yono mlenzi Dr. Tiamale na twaje nyumya kwa ne mabigako yavirako ne nono msaja Jacob okufuna akabasa nga amuwanye. Dr. Tiamale ne byayogera na gamanti anenyanya bavuka abavumu omukulembeze akulembere ekitundu. Ebigambo bina bipapa abapitapita bubi nga baloza Dr. Tiamale alumbye po. Onakuleta ufunye Dr. Tiamale ku line. Njagala from the horse's mouth. Atubulire kiki kwe box ndikoba kobu notary mu project assessors no bimbi debitia. Dr. Tiamale nkwaniriza tata. Nange nkulamusiza ko mundango gambo tya sebo. Tiendi sebo. Oli ku Uganda lifestyle. Nesi mekuliza ko tata wa. Okay. Lockdown ekutwala etya? Okay. Okay, kakati. Njia kunyumia kwenye dashi kwenye zibanga mkaga, zija kumala. Nye tata wanga. Njia kwa nata andikide kububaka, owali takabasa. O inabu zibu china ba people power? Si inabu zibu kwenye kubanga. Si wembange nkendo kole chintu, si kera kama tingeda kugela fugundi, oba fugundi. Okay. Neta. Wakula, nzeche manji tindi komediani. Ndi radio presenter, ndi TV presenter, ndi muna Uganda, ate ndi musajja muroko la kero kusabire kuwanga yange. Okay. So, ebigenda maso vina mkuwanga vinguatako. Mumbeleyo, sina gwe ngende na kutio mula. Ate chisingua bukuru chirijimu. Njebanga lunari nzenga nkola comedy. Ama political comedian. Nkola comedy nga aliku comedy, aliku politics. Si 70%. Mumbeleyo. Tuwa inza kola chintu chota mani, kwa tuwa inza gaba chintu talina. Okay. Mumbeleyo, nemfumbela political consultant, attend political doctor. Doctor talina wali agarwe bangali, unakubwa doctor avela na kaso mungaroze, avela ne stagiko spiriti, avela ne mpiso, avela ne pamba, arungo, sabi, yonati wali aviagara kwa vile eto hurumi. So, ngamu na Uganda, wengkela nengamba alichinochoge deko, nga siwe mudoba nga sina kwentio bodeba sina musango kwenkoze so sina buzibu na people power. Dr. T. Njaka tugene mpula nga mbuzanga kwenziramu. Ye tata wangu. Uwaka buka tuweleza kubani nabula mabulunji nyo. Era nembu ugira na kuwano. Uwaka buka chigende la chari chi. Chigende la chiri wechiti. Ndi botuso mabai buli. Katunda baba uomu kisato. Aso kita katunda baba uomu kisato nulire kuanga. Okay. Na tunulira family, na tunulira taka, na tunulira abantu baamu. Wabula, abantu baamu, chikori mochi soboro kujia ku Uganda, olwa abantu ababiri, oba abasatu, nechijia neku taka. Ate chikori mochi tangulira mu mirembe, waluo mulembe ukusinza kubai bulo kwe miakana, waluo vya wanikibwa, waluo mulembo kwe miake nsambu, waluo mulembo kwe miake chikumi. Omuntu waba yeso odeo na awemura. Na asanyukirwa. Kubanga Bible yegamba nti ayamba na ayambwa bali bera bali gwa ku mkono gumu. Okay. Singanze mvayo lwalero ne yambula ne mpemula. Kubanga desire bwe yeyambula ebifananyi ne bisasaana. Banji ne babisanyukira. Katonda baba akubense ya kikubira wamu na abantu baamu basalumanya ne basane banalumanya. Olwo omuntu omwe yeyambudde. Yes, sir. Omuntu omu akoze ekirungi ne kisanyukirwa abantu bonna Katonda asobola okuwa omukisa kubanga Ibrahimu yabuuza nti ayi Katonda Sodoma ne Gomola bonna asangayo omuntu omu omutuukirivu ono abawonya nti ye yakubawonya omuntu omu awonya eggwanga omuntu omu akulimiriza eggwanga nze message yange yali kirya na kati njiddamu nti Stella Nyanzi okuyimiriza ku university y'eggwanga naawe mula ni ye yambula nafuma abakulembeze n'abawana n'abasansebula ensi n'emusanyukira ekyo nakubadde ndi comedian mfuka kafero topi omulokole n'engamba nti ekyo kikyamu kubanga bwe tukolimirwa n'abaana b'endizaala n'ababuwulizaala bonna bajja kukolimirwa lwaki nti waliwo omuntu maama ajjayo amabeere n'awemula omukulembeze ate omukulembeze yakiikirira Katonda mu nsi eyo. Ekitegeeza Nyanzi waawemula Stella, waawemula President Museveni, waawemula Maama Janet. Abaawemudde Katonda, abaamutya obudde kati ffe omusango gwaffe kusanyukira oyo kubanga tuba tugoberedde ye. Kati kitegeeza nti awunvaayo ojja kunnyiigira era waliwo abanyanyivu naye mba nja kukyogera nti ekyo kibi. Okay.
echo kiba kibi kakati nga wali political doctor data wange babanga za akasobola okudda maso ga kamera agwe professor akulira university y'eggwanga mu bulago olw'okuba munyivu echo kibi okay. Yes, nawe kyo kiraba kibi naye olw'okuba oti abo subscribers bokugenda ojaga nti aa kati tewaliyo kafeero topi akola doctor t nze so sikitya ekambayo tingati ekyo kikyamu okay. Nkulabona nyiga na nyiga nenzire wanga ateze sibadda. Nkulabona nsolumba America. Nsolumba nka America. Kakati. Kakati katono nyo. Atika okatino kankula gebya katonda bizi. Emabega keke ekigamo kibadde kikosebwanga kitufu nti olumbi America ne kati America corona agirumbye. Eine mundu eine nyonyi eina buli kimu. I'm going to go to the hospital. Abali papa wali oba wali olumba be wali ovu tukale saga teko papa nebo wali olumba be wali olumba abagamba nti buli buli wali sa amaaso mukulembezeo obo okoze kibinyovu which scenario zimeduza tuyita olabanga evolution empire liwo abali evolutionalist abapya abaliwo bajja nembere liradiko eyo kwagala okulumba buli muntu go bakoze ki go basanze soko tangaze ku nsonge eyo bana Uganda bayina olugezigezi na ddala abaganda b'ensinga okumanya kubanga nze ndi Muganda abasinga beyambisa Bobi Wine statement ze bw'abaana akuvumya obulungi agamba gundi alumbye Bobi Wine ne gundi kati kano ka Bobi Wine kuvumya abawagirani naye kye twabiraba dda biri gumu besijinga kumwogerako bakunamira ensi yabikoowa Bobi Wine message nasembayo Bobi Wine muwagira siwagira sake siye Bobi Wine byanja bulebi abapipa ekitegeza abawagiza abagira Bobi Wine balebedde okwawula Bobi Wine n'ebikola byabawagira Bobi Wine kajanja k'abantu the people power Bobi Wine aveyo nga bwe yatugamba nti agenda kwesimbawo era nsobola okumuwa akalulu kati bano abamweripako basegirinyo kyakola katemba waabwe n'ettembere n'okuvumyavumya abantu ebyo sibiwagira kati mbuza ekibuzo Dr. T olowooza efujjo n'okuvumavuma okwo abawagira Bobi Wine kwe bataddewo kugenda mukosa kutya mu kampeni ze kyekujja mukosaako kiri kimu nti waliyo omuntu ekintu ky'okola omulala kubanga tubala nti ebyobufuzi tubise mu business nga bwe nga nti deep commercial consultant ebyobufuzi tubise mu business etako kye bayita sales and marketing okay. Marketing and sales problemyero primary goal ya business kugejja na kufuna magoba mu byobufuzi amagoba be bawagizi okuwidinga wiru y'abantu okay. Ne bajja gy'oli kye kiremye NRM kati obuzibu obuliwo nti NRM sales zaayo mbi ne marketing zaayo mbi era coronavirus bwe bagenda kuleeta ekipyo kya kiraba sales NRM mbi ne marketing zaayo mbi kati ke kana akadda composition okweyambisa kana akadde kuba NRM kuba nafu ebyo batulima silent majority silent majority zaliyo kati opposition erina okwekumaakuma etandike okulaba ng'enkunja omusajja emuggyeyo naate kati marketing bw'abeera nga bamaketiya ne ba sales person bavuma bawemula bakola live zikatujja batema tujja battamwe tujja bagira byebyo besije byakola bbiri gumu ekyoya kyoyagala kiza kizaamu amaanyi negendedde nkota pini mwe wetumangula mufudde museveni nakati gwali ekyokubiri kye kibajja okukosa kiri kimu buli muntu yenna afulumya ekigambo mukamu wake n'agamba nti Bobi Wine is Messiah aba akubye Bobi Wine ekigu ayinza kyogera mu butamanya naye bwe tudda mu Bayibuli ekigambo Messiah kinene kitegeeza Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebyawandiikibwa biringa 12 ebisupporting ekigambo ekyo omuntu yenna bw'avaayo muganda wange owa lifestyle n'akugamba nti oli Katonda wange fukamira omugambe kizze kuba abakolimidde
Katonda tebamuyimirirako. Okay. Kati waliwo effujjo ly'abavubuka bwe yintayogerwako tagambwako. Awo. Bogira bw'oti abo be babi. Wano wage statement yo yavumya Jacob wano okujira omwogoloza. Statement yo yavumya Jacob okujira omwogoloza nga ajiwagidde. Jacob musajja watu yeti yamanyira bintu fetwamanyira. Fetulingo omubbi gw'osanga nga alina enkovu empya nga ali luzira ne bamuta naddamu nabba ne bamukuba. Okay. Ebivumo tebina kye binkola. Mm. Ekisooka nkubeera ngongo. Mbeera ngongo obwo manyi abantu kye basobola okukola. Babigi aya ababa obukiko babateekawo. Bannayuganda babakangaliza ku social media. Naye bw'obasanga nga baseka neyakuvumibwa omusanga dokitati yaddaage fetubamanyi. Abo tebatutiisa tebajja kuwabya ggwanga lyaffe. Bobi Wine agende maaso ne campaign. Bobi Wine amatiza abantu. Abahuulire bagende balundi. NRM nafubi n'ebiseera ekubika. Kati Bobi Wine okusirika kwe n'atayogera ku bantu bano aba you know tekimukosa kyo. Simanyi awo muzaabuziwa. Kubanda yasirise. Naye ayinza okuba talina budde bwa kutandika kuloku. Kutandika kunonoza ani avumya ani avumya ani ani akoza atya. Mm. Kana yayi n'ebyokukola k'ebimugasa. Nasooba kumako. Nga kye ngamba Bobi Wine kiri bwe kiti. Mm. Nga Dr. T. Nga okay. Uganda nga artist munnange. Bino ebiseera seruzize NRM nafu. Mm. Teina profiti, teina magoba, teina demand, teina supply. Okay. Teina corporate brand, teina corporate name, teina modes of production, teina materials, nafu. Mm. Kati, omuntu omu odero kati, wano wali chanso jipeji wu. Okay. Neto jaji kubasi wana sejirinya, wana zake. Wenga guwafu, deo no gama, kinze, ngenda kwensi mbao kukule embeze wanga. Mm. Jagaro matizo mfuka we semba uge wafe. Mugami, mwana wa mama, mpa, kalu. Mm. Zechechechi, ate nchidamwe lachi, chumbe siwa gila nyanzi, siwa gila zake. Oyo katemba wa mesi jebo batu koli langaru. Bamu kute. Akamano kako. Abantu wabi kongu ime babu ya chivuku. Mm. Abububuka babu waini wabai na waraga. Atangule na abububuka batono. Mm. Polise malili doba kubama masasi. Mwe na abakubama sasi. Chida kujia kuda kuye. Kiwasa abana wafi. Eee. Kupilo pa wegama tugenda kumira nansa na mchisawe. Mm. Bavira wa mchisawe. Okay. Bamusangi uru. Mukampo woze bakolera ale yabwe agambe banete mungoberera kubanga abana abagoberera bajja kuba babiri oyogedde ebigambo nozukiza jeje agama medicine words ebigambo dagala jeje semana kwa byo byanzi abikowa kagati chense byo nacho obuzibu kati teliko nauli dekendo lito mu bizonto volongoto tanga za mkatono bizonto ebyo kinawo buli bannange bwe nakola PDA abantu banyiiga ne bafuma. Mm. Kata ne bavumiramu ne bizondo. Mm. Kye mbasaasirako nti bambi bo tebaali mbino bye nakola. Okay. Kati ne tubanga tukyalina kye tulekitifying awo okulaba nga bizondo bisigalawo ne Dr. Tina asigala nkola ebyo. Si nze nannyini bizondo. Mm. Era bizondo bwe mbambi bisobola okutambula. Wadde ebintu bya gurupu buli omu aba agasa munne. Okay. Ng'era olaba lutaaya bwe yava ku Eagles. Teyaddawo kuyimirira wadde buli omu yali muyimbi mulumwe. Eba joint effort nti tukolera wamu. Mm. Fena tukwetaagagana Dr. T yetaaga bizonto byetaaga Dr. T mumaanyi agawa mumwanu accord tukolere wamu. Okay. Era kye tuliko tulina be tulekitifyinga mwangu nnyo tubitereeze tuddemu tukole emirimu gyaffe nga bulijjo bannayuganda. Mm. Babeere bulungi. Okay. Babeere bakkakkamu tereka akaluluko bwoba Museveni wamukoowe tereka akaluluko. Kona chote kendo kole chobu kuna nzi wa saba katonda kera kumachoro onde kuwa seru zizeni ya remu katimbi ya kubika. Mm. Okay. Na hivi vya mundi yao ye ya manguamu la badda kusea seba gara. Bavi la badda. Okay. Vya sivyo sivi runji. Tuweanza nyaka deko tata. Dara mbade sifu na kubude kunyumi yako na awe na ye. Mm. You a political genius. Kwanji? You are a political genius. Oye Dr. Tiama ne mambi amusobodo kwanga mumufuna tuyanza nyaka dekatu wadde bulichimwa chinyonyode na agama anti NRM ekubika
people mweteleze mweteleza mso kwanga mji wangula na chidamu ndiya kanya ne Bobi Wine na ita kanya na mtu Bobi Wine bakula nabo ngaba zake ngaba Stella Nyanzi na abalala astikinze kushigambo che bwa tunaageza ku rectify ngembera ngati bona abali abali ku bizonto mugeze ko kwaula yenga ye Dr. Tiamari ne bizonto awe tuli songa zezo songa na zatabula abantu zino ye zatabula abantu ngabo chulira okubali abadako na abakolokota ndi Tiamari totude ya kolokota omuntu ono ku Facebook na avumia Jacob Owinjo kale nza wasemano wabali yokwanga mtu gobelera